akaseera kano nange Muhammad kituse okuvaawo mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera z'obudde kankutuuse ka lipoota y'embeera y'obudde wadde nga ebitundu by'eggwanga ebimu embeera y'obudde yabadde ya mukale wabula enkuba yatonyako mu bitundu nga Kampala ssaako n'awalala wabula era tugezezaako ne twekenenya ate ku mbeera y'obudde nga bwekedde mu ssiatu okutwalizaamu ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi embeera y'obudde ebadde ya kizimezime mu biseera by'okumakya era zigenze okwerawaawo essaawa ez'omutuntu wabadde olufuyirize mu bitundu ebiri ku kizodde eri ebugwanjuba bwa esiatu ssaako n'eri ebuvanjuba wabula kino kikyali nti era wakyaliwo ateera empewo enkalu ezikyagenda n'okukunta nga zifubutuka kuserwanula mpewo asangibwa eri ebukikakono bwa ssemazinga Africa okwolekera ebitundu by'eggwanga ebisangibwa ebukikakono bw'ensiatu wadde nga ate era walabesawo n'omugongo gw'obuzito bw'empewo ogukutusa okuva ku serwanula mpewo ayitibwa Saint Helena ne gukiika nga gusimba gusigeza okusindika omukuba gw'enkuba nguda bitundu ebisangibwa ebugwanjuba bwa ensiatu Uganda era ensonga lwaki waliyo olufuyirize mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo era betugeza kati ne tulaba ku mbeera budde nga bisobola okuba mu ssiatu mu biseera by'okumakya tusuubirayo olufuyirize mu bitundu ebiri Masini gw'okizoddala mu Kasese paka Mbalala okutuuka eddala ku mbalama z'ennyanja Nalubaale so nga ate eri mu nsozi z'omu Kabale Sako ne Kisole tusuubira musana okwakanga okuba kwamu awamu n'ebyebiri mu masekati g'ensiatu so nga ate eri ebukiikakono awamu n'eri ebuvanjuba tusuubirawo omusana okukomemula wabula era mu biseera by'oluggulo tusuubirayo olufuyirize n'okweyongera okutonya mu bitundu ebisangibwa eri ebugwanjuba so nga ate ebitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale tusuubira musana okwakanga okuba kwamu awamu n'ebbuguma okubako serisasa 20 mu 8 mu kibuga kyaffe kikulu Kampala Sako ne Milano so nga ate ebuvanjuba 31 wabula eri mu Kalamuja 35 so nga ate eri mu Kitugumu 33 okujjako mu nsozi z'omu Kabale ebbuguma okubako serisasa 25 era betugeza kade tulaba ku mbeera budde esobola okuba mu bigo mu bisange bako ssemazinga Africa tusuubira musana okwaka kuba kubamu mu kibuga Nairobi awamu n'ebbuguma okubako serisasa 26 mu mukaaga so nga ate mu Johannesburg tusuubira okuba okutonyanga mulimu n'okubatuka kwegulu awamu n'ebbuguma okubako serisasa 26 mu musawo mu kibuga Sydney yo tusuubira musana okukomemula okutuuka ku serisasa 28 mu 8 so nga ate eri mu London yo tusuubirayo olufuyirize awamu n'ebbuguma okubako serisasa 8 so nga ate eri mu Washington DC yo tusuubirayo omusana okwaka mpolampola awamu n'ebbuguma okubako serisasa 16 ebisinga kaka kumbera budde hoja kugenda kumutimbaga no kitonde kyaffe nga bukulabawo kutimbe lwa UBC bera bulungi weraba.